sobuida kuva kumacha tunawa kuna apa. A friend. Wanji? Obulamu bwange mbwagala. Eh? Bino bintu kyagala ate nkunyonyola ebintu by'otategeera. Nze simanyi nange kiki ndiko naye obulamu bwange mbwagala. Sirisobola kufa ku gino myaka. Musonso tandise n'okuwunya. Nze nkubuulira naku mukaga tonaapa. Nakuteka ne bafu ngendulaba ngu bivuddeko. N'otekawo n'obivaako. Kiwali soseo no newebuuza. Afran olaba buli bwe nfulumya amazzi gano okunaaba. Weba njagala ogakwata mbwe ekyo. Ekintu nga kiŋŋambageza. Buli bwe njagala ogakwatamu ekintu nga kiŋŋambageza. Alimba. Jo, naŋŋamba simanyi adi waka tulina empewo z'ekika. Nyinza okuba ze zintambulirako. Kati jo nali wano ne ŋŋamba kanaabe. Owulira. Nekigaga z'osinika ebinnyo. Can it happen? Ewezi nga lya musajja w'amaanyi. Kati jo lyabalamu eggulo. Nempalirize mpaka ne ŋŋamba ekijja kijje ŋŋenda kunaaba. Hagenze okuli awati wakali jambia kwacha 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 Matala kutema Sate gede Uwajari zikina tema mungo Uwanzi wajawati kendo kutema Kana tema chika